Kenzo, welcome abantu gye bampa mu constituency. Wakiraba. Nagendako ku parliament eyo. Omanyi obeera ng'oli darling w'abantu, abantu bakwagala. Honorable, wiiki ewedde yadde yabuutikiddwa amawulire ga Bobi Wine, Eddy Kenzo. Wabiwulira, tewabiwulira? Nabiwulira n'okubiraba nembiraba. Ne Kenzo nemukubira. Kenzo namukubira nga mugamba toddayo okwogera kigambo kyonna. Kenzo wamukubira direct call? Mm. Kenzo omwana wange. Nemugamba, Kenzo, kino kyoliko, kubanga abantu baali batiisatiisa. Kenzo yankuba esimu nanyinyonyola abantu bamutiisatiisa, aba People Power bamuvuma, bakola kinene. Nemugamba, Kenzo, abantu ba People Power abo tebakubuildingangako, era nabyo ne bakutiisatiisa nti ojja kugwa, bakuli balimba. Kubanga Kenzo takoleddwa. Kenzo is a self made man. Kenzo alina favor okusinga abayimbi abalala bonna mu nsi. Ennyimba ze wano ziyinza obutakola ne zikola mu nsi yonna. Ate baali bamutiisatiisa nti fe show ze tetujja kuziraba biki, naye ne mbabuuza nti show za Kenzo kize mubadde mulaba ebbanga lyonna wano e Uganda eziriwo ez'amaanyi ze mwajja 4,500 ne muziraba? Kenzo alina ne show ezimu zabadde akola ng'afuna abantu be 500 n'abeera contented. So neŋŋamba abavubuka abo aba People Power baleme kutiisatiisa Kenzo. Kenzo nemukubira n'ekirala nemugamba, Kenzo, gwe basse music, kwe totawaana kintu kyonna, gwegenda mu studio, kola music. Music ayogera okusinga ebintu byonna ebirala, era nawano wootuuse music wo yakutuusizaawo. Yayogedde. Saagala obeere nga weetondatonda, tolina kyewakoze, talina kyeyakoze. He had his opinion, opinion ye nga bw'alowooza. So opinion yo eyinza okuba nga enyiiza abalala, naye nga ekyo kyewabadde olowooza. Nekiggwa. Nemugamba toddamu kwanukula Bobi Wine, tekikuyamba, because tolina constituency gyogenda kwesimbamu. Constituency eyo music, gwerongoosa constituency eyo, kuba music omupya, kola ebintu ebipya, kola ebintu ebyamaanyi. Group yo gijje ku byobufuzi, gize ku music. Yayitako mu ewa Bobi Wine n'amuyambako, n'amukwatako okumufuula kyali. Atamufuulangako kyali. Muleme kumanyiira. Kakati nze nange nayambako ku Bobi Wine, nemutwala mu MTN, nemugulangako shows, nemutambuza eggwanga lino lyonna. Nemutwala ku Nambole. Kati olwo nfuuka slave we? Kati Bobi Wine afuuke slave wange kubanga namuyamba? Ekiseera ekyo Katonda yali agambye nti Bobi Wine ajja kusituka ng'asitukira Kato Lubwama. Seetaga kumufuula slave wange oba kujja mu indoctrinating, mubeereko n'ebintu ebigumu byemugamba nti kino Bobi Wine bw'atakikola nja kuba bubi nnyo. No, no, because this is a free world. This is a free world. Era abaana abo aba People Powers, muze kyesibaagalako kyekyo, kugendanga ku Facebook ne bavuma abantu, abantu ne babamalamu ekitiibwa, ne bawemulawemula abantu. Ebintu ebyo si birungi, si birungi. Abantu babaleke. Oba oli bw'aba talya matooke nga gwe oli ennyama, muperereze buperereza mpola mpola, naye tomuvumaavuma. Kakati ensonga eri simple. Bobi Wine bw'anaaba nga awangudde, bajja kwongera boogere nnyo. Bw'oba banaaba nga bamuwangudde, bajja kusirika, buli omu addeyo ewuwe, ebyobululu biggwewo, buli omu addeyo mu life ye. Bobi Wine naye addeyo akuba emuziki we, buli omu addeyo abeere ng'akola byakola. Tubuzeeyo emyezi mitono nnyo, omuti gw'endegeya oguwogganira buli bantu nga twalina kye bakoze nagwo gusirika.